Bobi Wine yatuuse de Switzerland, Bebe cool amazina akyogera, wenjogera Lwasa Musibe, ate Bideeba wari ipi mkwano kooti emunoonya, ate Shasha Brighton mkwano bashosho inirozi batandise domo banja mkwaniriza kuwiza nisha suvia je baliko mkwano jotusiza kengaluruna kuwaliru kansuvile nti muli bulungi babi nkusaba video jimpele ka like sharinga subscribinga mkwano era nkusaba onyige ne notification bell mbenga bulika video kente kayo nga kono kafuna ate gwe subscribinga da mkwano okola kyamanyi. Butere utanse na maulire gafe tugatandise ne cocktail oba Bideeba wari ipi mkwano ono koti emunoonya ere mugambi emwagala obutasukira na kuzo mwezi nga 3 ogwokutaano kino kiddirira okuzaala omwana mu xwe omwana namusuula eyo nabanga takola ki nga tamuwa buyambi kati xwe nakola ki natwala Bideeba oba cocktail omuki mu kooti omukazi agamba okuva ebazaala omwana Bideeba tamuwanga yadde 10 omukazi yalabirira omwana lugoye kagato peni kalamu kitabo buli kimu mukazi ki yali wakati munaye ex wa cocktail oba ex wa Bideeba naye agamba akola kyakoya atenga Bideeba akola ki atenga Bideeba wali era Bideeba kooti ekola ki emunoonya agambye agenda obutasuka na kuzo mwezi nga mekanga 3 gw'okutaano kyokka atera mu kiseera kyekimu mukazi we gwe yakafuna oba yes gwe yakawasa rape oba precious eremi mukwano ebibye yina yibye yongera kubijja era ye ankuwe amugambye edimeza ya hey munaye yagamba yakolanga ankuwe mukwano amugambye mukwano uyo musajja gwe wafuna akisirani nagamba rape soka gwe tunulimo kuva wafuna uyo musajja ofuna bizibu byerere wali okola ku Spaka TV nga okuba obulango ofuna sente bakugobayo kati uyo ne ku Galaxy bakugobeyo nti mukwano cheko kila biko yo msajja okujjo kukona yamala kwebaka ku mukazi nga ali mwezi ate ye Bobi Wine yetu said the Switzerland okuba ko ne bintu byakwasaganya naye postings na agamba anti kastola banga nsibye tayid myufu omanya postinga mu Luganda sagala ko esaluzungu lwange njja kuleta agawo mchi mu maso je bujja ate otuda kiwa Bebe cool bamubuziza ku interview ye mugwe ne Bobi Wine chichi Bebe cool agambye nti ye Bobi Wine akola ki amwagala nnyo nyira tamuyina akobuzibu nti nti nena yenso bye muyo kajja akola agenda napika abaana bangi bafudde kululwe tagenda bazaawo kyokka ate nga ye yongera kola ki Bobi Wine nga ye yongera kufuna kisente era mu kiseera kyekimu kyagambye Catherine kusaasira ne Big Eye nagamba kati ngoyo walukaganga bwe yali afiiriddwa temwali gizi yokuziika mwali bade musindikira busindikizi ki message ku WhatsApp nti munaye wana abantu ba National Unity Platform babera ne nugu babera n'obusungu bungi atera misira kyekimu wayogeredde ku mwami King Saha naga mti ye yasanyuse okujjayo fomu zijukira abadde ayagala kwesimbawo ku president wachi wauma naga omuntu yanywenja ga yesimba watakuki kuba president atera misira kyekimu nayogera ku sindi naga mtu ono ye arudde mba president naye talina kyabukozeemu okujjako okulwana obulwanyi naga matate sindi muntu mubi nnyo kasitomo ogerako gwagenda kuwalana agenda kuwalampa nti ye munange zeze ki zeze mbeera za sindi era nti ye teyabadde musanyufu okubanga sindi ali ki okubanga sindi ali kuba pulezidenti kuba yetagambwako olumugambako agenda kuwalana buwalanyi ate nga tuyongeddeyo mawulire gaffe tuze ne Shasha Brighton jukira lunaku lw'ejjo yapostinze kyekifaananyi nga kinga ali lubuto kyokka era mu kiseera kyekimu napostinga naki n'omwana naye omwana teyamutulaze yenna tetumanyi oba muwala oba muki oba mulenzi era wamma ne bamuwozaayoza konguzi ne zifuuka konguzi naye munaye bashusho inirozi bo bamugambye mukwano kati omwana tumulabye tubitegedde nti okoze ki ozadde naye twagala taata w'omwana nti kuba munaye obadde n'abasajja baki obadde n'abasajja ab'enjawulo bangi nti obadde ne Pastor Jengo Andrew ono mutabani waani mutabani waayiga n'obeera ne Big Eye n'obeera ne Herbert Shonga jukira bamusibako kaawo ne palaso naye nga bambi palaso tebyali byaddala palaso byali biki palaso byali byaluyimba ne bamugamba Big Eye ne bamugamba kati nnyabo kwabo ani taata w'omwana omutuufu ffe twagala tulagaani twagala tulaga taata w'omwana nye nga bambi tuyabira okusubscribinga ne nkusaba video yange gimpeere ka like era ne nkusaba onyige ne notification bell mbenga bulika video kenteekayo mukwano obenga okafuna tugeya subscribing edda mukwano okola kyamaanyi nye nga bambi bibi ebyo ebiri kusaidia ya Shasha Brighton ate nga tufundikira
amawulire gaffe tugenda gafundikira n'omugaggalwasa oba omulangizi w'abakazi oba atanyugira mu ttooke oba atakuuma byama by'abakazi munnaayo onoono kigambibwa nti baamusibye era ali munda wa mitayimbwa wa awo ku poliisi ejjinja ekyadiridde olw'omusaaga n'ebiwandiiko ebitali bituufu jjukira emabega kaawo era yaakava mu kkomera nga bwe mwabitegeera ebyaki ebya golodi nakati munnaayo essaawa zino ali ki ali mabega wa mitayimbwa naye nga ngenda basibuire wano omukama abankuumire bye bye.